Hello Uganda, are you ready? Should we begin? When I was watching this video, I got so disappointed. Of course, not because of how they were manhandling this lady. We are starting to get used to it. Manyimu kusoka, tuwaloza nganti abasajja bokka, bebakuba, bebasika, bebaba tuwalo kubasiba. Until recently, we found out namu abakyala temulutumidde mwana. When they want to arrest you, tichiba kwata kuba bakwangudde. And so, I want us to focus on a major statement this lady made nga bamutwala okumusiba. She said, Allahu Akbar, nti sinaba yaddo kufuna sente zemba. Mutufu, bw'otandika okufumiitirizaamu, noga nti abantu abasinga Uganda olunaku bakola emitwalo ebiri. Bwe tutandika okuzitematema munze naawe, n'oggyako kilo ya sukaali 13. Kilo y'omuceere 14. Kilo y'ebijanjaali 14.5. Aha, n'olyoka oggyako transport. Let me say, 14 to and fro. Tetunnaba kuggyako butto manda, nyaanya, obutungulu. Kakati, nalabyewo omuntu omumemi nga basika omukyalo ono. Someone might think nti omukyalo ono was babadde bamusikasika simply because she failed to pay amasannyalaze oba yabadde agabbye. Kakati omuntu bw'agambira nti sigenda kusasula ya kawankumi ssatu kanzitereke enkya mpimu abaana bange nga bagenda ku ssomero. The results zisigala nga ziri bwe zityo nga ekisinga okwasa ennaku that we have seen on many occasions when people like Sam Kuteesa nga baboogerako nti bali mu sikando z'obubbi mu Uganda. News for allegedly receiving a bribe of $500,000 from a Chinese businessman Chi Ping Patrick Ho. The Chinese national was convicted on corruption charges by a US federal court over the same matter. Following the development, the president recently ordered an investigation into the matter. When asked about this matter, Kuteesa refused to respond. Lastly from me, you've been in the news of late about the... Thank you very much. That's why I'm here. But how many times have you seen the authority come after Sam Kuteesa nga bachima abantu bwe batyo? What they do, they instead say nti tumujiriza emisango gino. Kwe tekikukwasa nnaku that alwanyi nnyo n'akola, ali ku boda boda yavuga, bamusanga ate ne bamunyoola ensimbu nga boda bagibbye, abamanirinda be bagimuwa n'aleka buto bwe oba abaana abato. Kati njo ate ne baagala okugitwala. Bwe yagula pikipiki mutabani we gye yali avuga okwagala okutwala amaka ge yasingayo. Kati ndi mulumi obwekitwala waka wange wagenda kutwalamu.
Nakajongo munaku ategeezezza nti yafiirwa bbanga abaana be bakyali bato ddala era tebaafuna mukisa gusoma bwatyo mutabani we kwe kumusaba amugulire pikipiki avuge boda boda. Nze nina mwandu nga bamundaba babange yafa baana balingabanga nabutonda abundekera. Agamba okugigula yasinga y'amaka ewa manerenda n'amuwola obukadde butaano ne basobola n'okusasulako siteegi kwe yali akolera. Omwana nanguya nangamba maama ngenda kuzisasula ngenda kusasula nga nzizaayo naye kakati nabyeddirira bannange. But the government feels so stressed okuyamba abantu bwe batyo. Instead, you will see the president somewhere ngagamba open bar. See, with a chikwamunyisa, when someone says in Tibanangi, Nyenze gula nyonyiza Uganda, jay, webali. But when I reached there, nera vide, mchifocho kuteka wo Uganda, natade woli nyari angiti, ndega azuba. And you ask yourself that of all the things in the world, where vide kuteka wo Uganda, nga nanyini nyonyi, nga ateji wagenzo kuchikirida. Neno teka woli nyari. Bano olumaliriza okukuba ebirayiro abakate babakunyizza ku ani nannyini kampuni ya Uganda Airlines omutuufu era wano ate baminisita bombi banjulidde akakiiko ka Paalamenti ebiwandiiko ebirala nga biraga nti Minisita Mattia Kasajja ne Minisita Ntegazuba ng'abantu be bannannyini kampuni zino ebbiri ekintu ekitabudde ababaka ba Paalamenti. As per the allotment filed on 11th July 2018 and the allotment of shares were to names Mattia Kasajja, Minister of Finance, Monica Azuba, Minister of Works. Obi, wanabachi. They ask someone to send ze wagura mwetaka lya UBC wazijja wandi natunze mbusi nevuna bilioni. Is asked Muhanga to explain how she acquired 10.2 billion shillings within a short period of time. This is another one. What was the source of this money? What was the source? Cows, goats, and everything. You saw the cows and the... When we complain on things like this, the president says, Mukorerera abaana bamwe. Simply because do you wake up sometimes and feel, you know what, this is too much for me. This is too much. You don't feel appreciated enough. It doesn't matter because I'm working for myself. I'm not working for other people. I'm working for my grandchildren, for my children. So when we decide tukakalika tugende ku makubo tukole KCCN wambe ebintu byaffe bwe tugende okubisaba ne tukube mpi. That is the country that we are in. Oluusi abamu babagoba ne bafiira n'emyala naye nga bamugobola kuba badde atunda muntu wa 13. Ne webuuza why is it that crimes ziri nnye nnyo? Simply because lwamu kati bwe balaga babafundiriza n'osalawo onoga nti omwana wange alwadde oba omukanzaala omwana olumuzaala ne bamuteeka mu ntebe. Simply because the facilities tezimala. N'oguma n'oggyayo omwana oyo gwe batadde mu ntebe n'otandika okumukuza bw'alwala noga kamutwaleko emulago ewandibadde ewa layisi nalyo baalyongeza. Simply because abantu abasinga tebasobola IHK. You know, nakula ndowooza nti abantu bano abagenda mu nsi z'abawarabu abasinga tebasoma. Nti recently when I visited these countries, ne nkimanya nti bambi ennaku zino abantu abasingayo omungi ate baasoma. But the truth is, if 50 to 100,000 leave school, ne bafuluma nga tewali mirimu. Emirimu egiriwo bagiwa on credit, not on merit. Omuntu asalawo obutaswaza oba obutaswala eri maama we na taata we ku ssente ze baamussaamu n'agenda abeere wa security somewhere oba abeere maid somewhere ng'alina diploma ye oba degree oba ng'alina S6 ye nga gituulidde. Ky'ova olaba bo bano bakuteesa ne kibanguyira to come out and say nti bannange nkooye okugula.
mukulembeze naye omwana wange mumulabiranga ddala ate mbasaba mwogere NRM n'abaana abatono nga bazze nabo mubawaje. It is her right to kwe simbao, but here is what is going to happen. Agenda kwe simbao, bamubira akaruaka. Yagende mu parliament. When she gets mu parliament, afukate minister, chitegeza recycle yo, yende mkuto. Tata wewe yabba, omwana wa agendo kutandikira. Kuta chikwe umunisa, ntikwa wanyi, no vayu no kora nyo, sento zifune. Gogo bateka kwa musoro wa manyi. Kumanga, sente nyingi zisinga gendera mububi. Anti bajenda wabibateva mkwata ko. Mutabide wabibateva mkwata ko. Samu kutesa wabibateva mkwata ko. What they do mu Uganda, omuntu wabba mu ministry, nwa mchusa kujusa ni mamuza mundala. Allahu Akbar. Ladies and gentlemen. Mkwibitevi kukwasa na nti alwane nnyo n'okola n'akola zino avuddeyo onaga nti kambe Uganda n'agenda n'akolerera zino bw'aweereza atabi wabera ne babalwanisa ne babapako buli kimu bo ne balandika okubanga basimeniigazi anti samu kutesa mukola era haji mbabali ali wano nja kubaako kemuwa addemu abandabyemu I do not hate these people, but I'm talking about things na muri mulaba. Kachiri yonikwe, achari mkampat zone. Muruwana nyona dalamu abachara. Okole lida abana wa mwezi baby shower. But you forget, njensi omwana go okole lida baby shower. Ogenda mwure kamu ya uchi ya baga. Temuji savide ko, temuji kole lide. Tituchuso kuembeze. Tuchuse system yona. Ladies and gentlemen, I come out every day, not because I hate these people, but I believe that someday choina ojja kuba akone choigamo chongereyo no mulala aigemu abantu bafuna amanya agalwanjire kanga lyabo simply because it is easy for someone to fight for something chamanyi. That is why they say that information is power. Nienda bali kila video kaka santi haba sajia manuwa bi atenda kubachiwe nivigambibyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Fahad Ameo Soka. Remember, tele musikiza corruption, greed, nepotism are things that is even are making Ugandans more disgusted in the leadership of our party in government. I'm speaking to you this because I know you are my shield. And I have to be honest. My judge told me to be very honest. I've told this to the president. I am not scared of calling a spade before anybody. If we don't restrain, if we don't control our greed on how we use public resources, how we steal with impunity, then Ugandans will push us out of power, and that will also be another transition. The hills of Kampala are expanding with the buildings, but schools, health centers are shrinking. So where do people get this money from? And who are the owners of these structures we see around? Commissioners, directors, ministers, permanent secretaries. So people get disgusted.